Buno obubaka bugende eri President Yoweri Kaguta Museveni. Tiba haburwa directly. Kuposta y'ebyokulonda kwaliko ekigambo nti securing our future. Ekigambo ekyo kitegeeza ki? Nti ebiseera byaffe eby'omumaaso nga bannayuganda naddala abavubuka ebitundu 7-10 NRM emyaka 35 gye twajongedde biri mu ngalo zammwe. Kyokka President Museveni bw'ogenda mu maaso n'okweyita jjajja nga ffe bazzukulubo ogenda tukuza ekyejo twonooneke kubanga mu butonde abaana abaakulira mbajjajjaabwe be basinga okubeera n'ekyejo osanga jjajja ng'alira omwana mu myaka 9 ng'amuleze ku mubiri. Kati kitegeeza mufo kyokuliatinga future securinga future ffe President Museveni gwe wennyini gwakuliddemu omulembe gw'okwono na Uganda n'okujavuwaza otya otufudde bazzukulu otukusizza ekyejo batabani bo be ndalinda byeko ng'omukulu muhozi wabakuza bulungi ng'abajaasi n'abaana bo tubeegomba naye ffe otulese deliberate okukola bye twagadde twonooneke kati akagambo securinga our future kaba kafu kikye twagala. Tukoye President Museveni Yoweri Kaguta tibahabulwa. Bana Uganda bagamba bagala President omukakwa. Bagala President omunyarwanda Paulo Kagame. Kyekiseera President Museveni ofuuka omunyarwanda. Ofuuka omutanzania Magufuli. Ofuuka omukakwa amini. Kubanga kuno omulembe gw'abavubuka bonna aguleko kukola bye gwagadde. Togenda ku securinga future yaffe ekisooka. Kagama afuza ati eggwanga lya Rwanda ne likulaakulana kubanga tuli yeegomba. Magufuli akulembedde ata Tanzania okulaba ng'evudde mu low income earners neyambuka negenda mu middle income status. Amin yakulembera atya Uganda nankubadde yakola ensobize nina olabanga ayina bye yakola ng'omuntu ate eni ali mu byetakoze oluusi. Emirembe gyayitirira mu Uganda. President Museveni wajira mbuyinza nga kitegeereka nga bazadde baffe bayise mbuzibu okuva lwafuna obwetwaze paka wajira nga beetaaga okuwaamu kawaazi ne kati ffe abazaaliddwa okuva 1990 paka olwaleero 2019-94 otulese okukola bye twagadde batabani bo n'obakuza bulungi ng'abajaasi ffe n'otuleka tutaayaaye. Ekisooka omusajja gwe bayita Kagame munansonyiwa okwogera ekigambo kino tasinikirwako binnyo. N'abakungu ba gavumenti bamutya. Kagame akeera ku makya n'agenda ekiruddu n'atuula ku makya bw'ati ne mujja ssaawa nnya n'abagoba. Kagame tasobola kukkiriza abasirikale b'eggwanga ne babeera ne baraksi mu kibuga wakati embuya ne babeera n'obuyumba ng'obw'obunyonyi. N'otunuulira omusirikale akutte emmundu yavunaanyizibwa ku ggwanga lya Uganda ng'asula mu kantu kalinga akanyonyi ne bagiyita baraksi mu kibuga Kampala. Kagame tasobola kukkiriza kulaba baraksi nga zibeera nga temuli mafuta ate balina amasannyalaze nga tebalina mazzi. Kagame tayina opozisyoni. Amini teyayina opozisyoni naye amazima eddembe President Museveni yowadde opozisyoni mu ggwanga lya Uganda kati lengera abavubuka bano bebabuzaabuza babawangula batandise okukola kyakaali mu makooti batandise okudi campaigning ensi yaffe ebweru w'eggwanga ne batusalako obuyambi bafojinga ebifaananyi bapulaninga obujulizi obw'obulimba ne babuteeka ku social media ne busindikibwa ebweru gye tujja obuyambi obutono tebawa musolo bo bennyini nnyini aba opposition ne babeera nga bafuuse ng'olumbe lw'ennyuma bazibu batukaluubiriza nnyo bagamba badifoketinga fo nkulaakulana katunuulira omukyala Nambooze omukulu Seggona abadde mu parliament emyaka 20 constituency gyakiikirira ogirinyamu ka boda ka 12 n'ogiyita mu bwoti naye avuma Museveni nga atalina nenge ewuwe tewali na ddwaliro yinza ganti bayita Seggona hospital oba Nambooze hospital n'osanga Seggirinya ng'ayimiridde agamba nti bannange gavumenti eno afuna omusaala ayina emmotoka ya gavumenti bamuwa ssente ekyankwanzi ng'abuzaabuza abaana abato ebyewa Kagame tebiriiyo katwagala president omunyarwanda twagala president omukakwa Kagame amini twagala president omutanzania Magufuli tomumanyira ewa Magufuli tobaddagala ewa Magufuli tokwata nosanga omwana mu Uganda ng'akutte jinja kuba omusirikale nosanga omuntu ng'ali bweru wa ggwanga inciting environment mutema abanyarwanda mukole mutya n'ayingira eggwanga lya Uganda n'achekinga ini n'akola byayagadde n'addayo nga bamumanyi ti gundi oyo
abavubuka lwaki bakubye akalulu mu Buganda? Nze wemmanyi, ebusoga simanyiyo, nze nva Masaka. Abavubuka saawa satu bali mu tawuni batudde. Bwabeera Kagama isamu erodiyo ne bakuba emiggo ne batandika okukola. Muteekewo emisolo egy'amaanyi. Ky'oba otuyamba Pulezidenti Museveni bw'ofuuka Omunyarwanda, oba bw'ofuuka Omukakwa, oba n'ofuuka Omutanzania, ky'osooka otukolera, sooka otukwate ku bakungu ba gavumenti abatubba. Abakungu ba gavumenti tebagambwako. Sooka otukwatire ku basumba, abasumba bafuuka bakuliminoozi kubanga baweebwa eddembe okusinza, batubba, batubbako abakyala, bakola bye baagadde, oli naayiye engombogombo, nabba ssente, tawa musolo, takola atya, abantu ne basiibawo ng'abalimbalimba, gavumenti n'emutunuulira. Opposition nejja netulimbalimba ne bagitunuulira. Kati bw'omala otukwate ku bakungu ba gavumenti nga tulina eddagala mu malwaliro, nga buli kimu kiteredde, dda ku bavubuka. Nyweza abavubuka, kwata omukono ogw'ekyuma. Kagame bw'alagira nti ku ssaawa bbiri tewali bagenda kuddamu kutambula, ne bw'atasaba sirikale ku nguudo tewali atambula. Naye wa Museveni abantu bavuma pulezidenti emisana ttuku. Olina bba eddagala emulago, emulago wano okuva emulago okujja ku State House waliwo mmita nga bibiri, negenda olabe ekiri emulago. You can look. Ensi yaffe efuuse kidandali, kiddukiro ky'aboonoonyi, buli omu akola by'ayagadde. Olina akuyita dikiteeta, enkya n'asigalawo ng'atambula. Huli nagamba nti gavumenti njibadde emyezi ebiri eveeko. Ekyo kyogere wa Kagame. Omuntu yenna ali mu independent life aba agenda kubeera dependent. Independence is dependence. Omuntu ateekeddwa okubeerawo n'omukono ogumufuga ogw'ekyuma. Ky'ova olaba njagala nnyo bakabaka ba Buganda, ssebo Pulezidenti Museveni. Bakabaka ba Buganda baali bakambwe nnyo. Lwaki? Abantu bo batabakambuwalira, tebafugika, ate bakulaakulana. Kati buno obuvubuka obuto obwagaana emirimu, abavubuka batwala ku mirimu ne babbayo. Technical constitution baagaana zigendamu ate weeziri. Baagala bintu byangu, bagamba emirimu gyatubula, be beerondera combination enfu. N'osanga omwana ng'atutte mmeege, atutte divinity Luganda, n'atwala ne economics, n'astrokinga ki? Math. N'akola ki combination ekifu, n'agenda ku university, n'alonda swasa. N'amaliriza okusoma. Museveni yawuza emirimu, ensimbi. Abamu badduse ne bagenda n'ebweru w'eggwanga nga bamanyi wano wangu wabi, ne bakomyewo. Sinyooma abavubuka batakola, bakola. Naye omulembe gw'abavubuka guno olw'okuba tewali mateeka, tebawa musolo, tewali kibanyigiriza kukola, ky'ova olaba batudde. Kati waki Uganda egenda kwongera okubeera enjavu? Opposition akasente kaffe akatono ke tulina ke tufuna ebweru ne katukuŋŋaanya muno, ekadibaga. Ekyokubiri, omuvubuka abakubavubuka 10 kuliko omuvubuka omu asasula omusolo ku mirimu gyakola bambi. Kati yaliisa omwenda bana abalala, omuvubuka ava ewaka najja mu tawuni n'omutwalo gumu, n'afuna omutwalo ebiri, n'atuula naddayo ennansa najyabeera. Ewaka gama eyo singa kisekka yavaawo dda. Abaana be wakisekka nze mbamanyi kubanga mbabaddemu ebbanga gwanvu. Omwana atuulaawo, oli najja ng'anoonya bboolo ya kigege, najja agigobako emitwalo ebiri, nadda wabweru n'atuula. Enkya ne yeekalakaasa. Oweekalakaasa otye wa Kagame nga military kuli mita abiri. Museveni gw'oyonoonye Uganda, emirembe gikuyitiridde. Abantu bonna obalesa okukola bye baagadde, abakulu mu gavumenti n'abavubuka obalesa okukola bye baagadde. Naye abaana bo bakuzizza bulungi. Kati ffe otutunuulidde okufuuka ebingiringiri. You will not secure our future. We need a president who is coming from Rwanda. Kagame tebamusinikira kubi nnyo. Kagame tosobola kumuyita nti Kagame, his excellency komaawo. Tosobola kuyita Kagame, tosobola kuba katuni, tosobola kuvuma Museveni, tosobola kuvuma Magufuli nti fuck you ku social media. Noddamu okulabika. Toddamu bobbe eddagala wa Kagame, toddamu kulabika. Oyo bannayuganda bagamba, bennyininyini bagamba, Kagame asinga Museveni, n'amini asinga ani, ne Magufuli asinga. Kati fuuka Magufuli nga bannayuganda bwe baagala. Fuuka Rwanda, fuuka Munyarwanda kabisa. Fuuka Mukakwa. Kwati n'omukono gw'ekyuma, Uganda ejja kulaakulana. For God and my nation, ze Dr. T. Amale omugo gwa Musa.